muyimbi gwe ennyimba zo ziyimba ng'abantu benda batadde ennyimba zo essimu zaabwe emitwetwe bakola bwenzi gw'oyimba tomanyi tosobola bigaana tosobola biyimiriza n'oluusi ng'oli yafa baafa bali baafa bakuba nnyimba zaabwe nabadde ndyawo ne mpulira oluyimba lw'omugenzi kasozi abayimba ayimba naye omanyi ekiri mu kabbuli kyaliko ekiri mu kabbuli ye osobola okkifumiitiriza gwe bwoba gwe owulira ki nga gwe omusiraamu ategedde ebintu bino nnyo kuba omusiraamu aba allah yamuggirawo kiri ekyobutalaba mubutuufu gwe bwonga gwe bwowulira kasozi ng'ayimba owulira ki owulira okweraliigeruga muganda waffe ali ku ki muli mu kabbuli mwalimu bwowulira walinga basudde ayimba ogamba omusajja oyo kiki kyaliko kati mu ntaana nga bano ayongera bwongezi kubuza bano yadde ye tamanyi n'alabirawo oba olunaku abadde wakkuma miggo bibiri n'awulira nga mugaya akati leero emiggo emitwalo ebiri n'awulira ngaoba abadde agenda kufuna kibonerezo kyakukalirirwa ku lubuto bamugaya aya naye mugongo kyuka kakati kyenva nkugamba nti muve ku nnyimba muyimbi gwe olowooza byokola obikola katonda akusiima naye tusabiragane allah tusaasire tuve ku mazambi gasanyusa busanyusa mitima gyaffe tweyagaliza bwayagaliza duniya ginyumirwa mbutufuneko sente mbukuba batuwaana tolina galeka bantu abantu abo babo mbwe abawagizi bange bawagizi bantu bo bantu bo gwe gwosinga okuba nnyini bantu abo okusinga allah nnyini we yabatonda allah yabatonda ku lulwe kukola mirimu gye kumusinza naye gwe bw'oddaawo n'obakoowoola ng'obabuza n'oddaawo n'obayimbira nga oli mitwetwe wali ku mazambi gaabwe kwofuna pasente egyo ojja gisiima kubanga ddala kizze nga era wakikolerera yadde gwe tewagenderera baali benda toliiyo naye nga kayimbako kayimba emitwetwe ako kootaagendereraako pasente giyaako ojja gifuna nsaba allah atulungamye fenasaba allah atulungamye fenna allah tutaase muziki nsaba allah atutamye muziki nga bwe mutamwa nammwamu batamye bayimbi bannange naye bayimbi bannange muleme kubeera nga bambi mu abakoola abantu mu abayimiriddewo musimu abasindikamu ekyoto bikole omudiji akontolinga n'omuyimbi n'amuyimirizaamu n'amusumulula ga dijji oli muyinginiya bwonoonefu bonna bwonoonefu ate abazimba ebifo gwe n'ozimba ekifo hoteri abantu mubagendawaliyo n'abayiwayo emibiri bapromota n'ayiwawo omubiri neyeola n'esente n'ateekayo kati otunuulira omusajja naye waliwo bantu boogera amannya naye nga wali omuntu mwomulaba nga n'embeera ze nga tasaanidde gwamu ebyo nga tasaanidde